Bagizimbako ye bulina kwagamba Luweero, abantu abajjukira olutalo lwa Kabaka wano nga Twalwana, bamulumbye. Twalwana. Twalwana, twalwana, twalwana. Kati omwana agamba neffe tulirwanako ddi? Gw'omugamba ekitegeeza abalwana be bafunamu. Naffe tulwane. Eh. Nkoko y'omwavu teggwa buwomi. Buli kiseera twalwana. Kati ffe tetwalwana, ffe tusomye. Nasomye ku komiti egenda okukywa police y'education ng'amanya Musega, ne ngamba Mukama Katonda, nakubye mulanga. Batute ba minisita Kasaija akyangattako ki? Abakulembeze ba Uganda ba bbeeyi naye si ba muwendo. Twalina bakadino Wamala Nsubuga, omula Haji Badiru, omulangira Badiru Kakungulu, basipuli be b'omuwendo. Omuntu ayeefiiriza n'agamba ku lw'ensi yange kino nkyerekereza. Ebintu ng'ebyo bakateyamba byali badde bikolebwa ba first lady. Mwami Museveni yoyo akugamba nti COVID takkirizibwa, ate Lokech ne tumuziika mu kisaawe ng'eyise ekuŋŋaanye, nti ate temukuŋŋaana. Tosobola kubeera minister of education nga n'abaana bo tebasomera mu Uganda. Tosobola ku minister of agriculture nga n'ebintu ebikozesebwa byonna mu agric. Kakati njagala ongole labayo okumanya obwongo bw'abasajja abali mu evening bakoze bubi eggwanga lyaffe, basajja mmwe. Ogedde akantu ako, abantu bano bali mu budde obwa obwa evening, evening obwakawungeezi. Essaawa zino ono oleeta otya amanya Musega nga ye chairperson wa okukyusa policy education? Amanya oba yali agenda obwongo bukutayisi juzi era ku baana abajja muno nafunye CEO wa Kigozi wa mujja wammwe NBS, namwalikedde nnyo, twaliko ku mukolo lumu nga abaana obwongo bulamu mmwe. Amanya Musega nga ye chairperson wo agenda okukyusa good restructuring mu policy education, naye ate nga ali mu budde bwa kawungeezi. Abaana balekikyala bali wano mu Bugema, bali ku KIU, bali ku Luda. Kati nga ndeeta mukwano gwange Professor Katerega, akyakyusa ki? Budde bwa kawungeezi. Budde bali mu evening hours. Yatukolera biseera bye byonna. Akkiriza agaane yakola. Tulina kujja ne tumubuuza kino tukole kitutya. Mu kamooli, ate nga tukoleza mu kamooli. Tetukwetaaga wano mu Naye nga kati sitting gwoba room. obwongo bwo, waliwo abasambi b'omupiira baamuta n'abuuza masajja ge akyakwata. Tubanga tulinga abavudde mu kkomera. Obwongo bulala nnyo, abaana bulala nnyo. Oli we yaliwo nga tewaliwo na iPad. Tewaliwo iPhone. Nga bi desktop kino kino. Tulina kompyuta za nkoona. Ennaku zino tokyagamba nti o TV olese DVD ate oteekemu. Flash yo ogiteeka mu TV n'olaba firimu. Kati gwe olese omuntu ate naye nga twetaaga naye muli structuringa. Soldiers mutukoze bubi. Nedda. Mwe munaakola ddi? Nanti mwe mwabaleeta abantu mubalemezza mu buyinza kwegamba. Gwe, abaana bali eyo bawandiisi ba bitabo. Omuntu olwo tetunnakitegeera nti ekizibu kyaffe ekya Uganda si primary. Kuba teri muzadde atayagala primary. Ne omusaba graduation gown primary, omwana wange agenda kutikkirwa top 200,000. Gown. Ekizibu kya Uganda kuva ku secondary kudda waggulu. High school. Bwe kiri. Gavumenti erina okuyambira abaana si primary. Nze Nakivubo Bbulu ekyali awo. That is the institution. Environment ya primary. Ekizibu teri muntu ayinza kulemwa mwana kusomesa mwana we primary. Kizibu. Ekyo tekikyali kizibu. Wadde, by the way. Naga primary we gali tegaseera nnyo, kati high school na university. Kye kizibu. Abazadde bwavu. Kati gwe oli n'akumalira nti amanya Mushega. Omanya amanya Mushega owa leero. Gwe owulira amanya Mushega. Era amanya Mushega wa leero mmanyi. Akuutako. Alimba Museveni. Kati nga Museveni kyakolera paper work. Ankolereyo paper work. Gye njagala. Buli wajja kunyumiza Luweero. Bwe twali e Luweero. Bwe twalwana kino. Bwe twalwana kino. Bikyakola. Ebibira tebikyaliyo. Kuba yali badde atugereza nga ebibira gye biri. Ebibira ensozi tezikyaliwo. Bazizimbyeko. Kakati ekifaananyi ki kyenfuna? Emigga bagizimbako. Ye bulina kwagamba Luweero. Abantu abajjukira olutalo lwa Kabaka wano nga Twalwana, bamulumbye. twalwana. Twalwana, twalwana, twalwana. Kati omwana agamba neffe tulirwanako ddi? Gw'omugamba. Ekitegeeza abalwana be bafunamu. Naffe tulwane. Nkoko y'omwavu teggwa buwomi. Buli kiseera twalwana. Kati ffe tetwalwana, ffe tusomye. Mmwe Katonda yabayaga, kati ffe mukozese okusoma kwaffe mututeeke mu mirimu. Naye nze nkugambye nti nasomye ku komiti egenda okukywa police y'education ng'amanya Musega, ne ngamba Mukama Katonda, nakubye mulanga. Ono akyali akyali ku baana abali e Makerere, abaana abali e Bugeme, abaana abali ku KIU ba lecturer, abaana abali ku Kampala University, abaana abali mu university Gulu. Naye kambuuze, olowooza tuli mu bakulembeze kika ki abatafa ku nsi yaffe Uganda? Bo bamanyi importance education olowooza mu ndowooza yo? Eh? Kuba lwaki mbuuza kino ekintu? Eno expo yabadde e Dubai yabadde very very important and significant okutunda ensi yaffe Anti kakati Uganda. Kati walabyeyo akulira abavubuka yagenze. Teri. Batutteyo meeya n'omu ajja asomesa abantu. Tuli gy'oli. Batutteyo kubatwala abatera okulaga muwuma. Abatera okutwala abakola ba manufacturer abaffe. Nedda. Batutte ba minister. Kasayija akyangattako ki? Naye ali budde bwa kawungeezi. Ali mu evening. Ne bannange. Era no wonder nzikiriza lwaki abantu bakugambye nti no osaana kubeera mu parliament. Ani mwe muli mwe muddira obwongo bw'abantu. Nze nina bye nzikiriza ne mpita kati oyo Michael gw'ogambye. Nze nali speech ngamba mu ntayipingira endala nga nedda meeya eno gye tusaziza sasiza kati yeri mu bwongo obwo gy'ojja okusoma. Bwe tutapinge, bwe tu, bwe tupulintinga endala ojja kulaba ng'ekintu ekipya. Gy'emyaka gyammwe. Be creative. Nti, meeya eno wadde tugisazizza naye kati gyo oli practical ku yo. Nali sikimanyi. Nga nze ngamba ate oba ebigambo bye bimu. Nanga nedda kati eno amaaso go gagimanyidde ne bw'ogira bw'oti ojja kubiraba ne bw'onaddamu bw'oti. You don't need to memorize. Already it is in. Ate omanyi kumanga nti oli wa mugaso nnyo ku nsi Uganda. Kati ojja kwewuunya nze lwaki abakulembeze bangi mu ggwanga, ba orator aboogezi bangi mu ggwanga muno. Lwaki tuli wano? Mwebale ekyo. Neebaza Katonda ne maama wange ayannyonsa, mukyala ow'endiga Robina. Era kati bw'oŋŋamba bw'otyo omusika nga mugwalirayo engege ku Saturday. Maama webale kuzaala. Kubanga omulimu omunene Mwami Museveni akkirize ayina bye yatuukako. Era naye tumwebaza bye yatutuusaako byonna tusiima. Naye nakugereza waliwo ekintu bya mirundi ebiri, waliwo ekintu eky'omuwendo n'eky'ebbeeyi. Bw'owulira waliwo ebigambo ebifaanagana nga bw'oba sikunnyonnyodde amakulu ag'ebuziba tobitegeera. Eky'ebbeeyi n'eky'omuwendo. Ekyokubiri kye twetaaga n'obwetaavu. Kye twetaaga n'obwetaavu. Kansooke ku ekyo. Wakula oyagala essaawa ladde eno. Naye bwe wafuna omulimu wali weetaaga ssuuti ogenda okola interview. Wali teweetaaga ki? Ssaawa. Kati obwetaavu ne kye twetaaga bya njawulo. Kye twetaaga buli omu ayagala ennyumba eriko ABCD eriko BCD. Naye waliwo w'otuuka n'ogaa nti ne bwe nfuna okupangisa ewaffe mu ttaawo naye nga nnyingira e Kampala okukola. Nja kupangisa. Obyawudde obwetaavu ne kye twetaaga. Kati bano tebamanyi kye twetaaga. Tebaawula bwetaavu na kye twetaaga. Yensonga lwaki mu visa zonna bakusabiddeyo Sudan. Naye nga bageza mbu bakukoledde visa ye Sudan. Ani yali agikaabyeko? Ate bano aba Sudan bayingira wano. Nabo badduka eri. Visa ye Sudan. Omanyi ebintu ebyo bano ba ministry ya foreign affairs badde babbi nga badde akodwa kikumi mwago. Ati kati nkugambye ati naye nga ya Kati Sudan. olwamaze okubba bakkuse. Kati bagambe babijjeeko. Kati ekyo naye nga bameka basaba visa. Abagenda ku Teri. chapati nabo ekibasaba visa. The answer is no. Kati ekyo nkimaze. Kati eky'omuwendo n'eky'ebbeeyi. Boda boda ya bbeeyi. Ettaka lya muwendo. Kiriwo ekisinga. Ettaka. Kati abakulembeze ba Uganda ba bbeeyi naye si ba muwendo. Twalina bakadino Wamala Nsubuga, Omula Haji Badiru, Omulangira Badiru Kakungulu, basipule be b'omuwendo. Omuntu ayeefiiriza n'agamba ku lw'ensi yange kino nkyerekereza. Ebintu ng'ebyo bakateyamba byali badde bikolebwa ba first lady. Era maama wange Janet Museveni we yajjira wano ng'ali mu bya USA eyo yakola nnyo kasita yatandikira bino bampa obwa minisita. Tulina bwe twabadde eyo e Luweero ewa mutabani wa Ali Haji Nadduli, Sulaiman Jakana. By the way njagala musingaganako that guy. Oyo. I like alina ebyafaayo. Era nga bwe Ali informed. Era nga bwe era byonna babijja ku flashlight. Saagala kulimba namulaba. Naye buli waayogera that guy is smart. America wagamba si smart nti ayambadde anyumye. Obwongo bulamu. Upstairs. Obwongo bulamu. Abantu batono abalina obwongo bulamu. Abantu bagatta bugasi. Ne tunyumirwa nga Basudde we yayimba, waliwo ayimba n'obulwa essanyu naye nga mpaawo anyumirwa. Waliwo ayimba nga mpaawo makulu. Kino kyembadde ntegeeza nti bwe twogera ne tugamba nti waliwo ministries nga zezo olaba abo be bazisaanidde, ministries nga za gender yali badde agweyo. Anti kati kuba omanyi kati kufa abali mu academic institutions, manyi nti omwana okuva eri mu Katanga, empita gyayiseemu ajje mu kiraasi, ajje nga yambadde agagoyegoye, manyi okutoba kwayiseemu. So nange muli munda ŋŋamba waaye okusinza ku mbeera eno gyayiseemu kamuyise bwe. Anti kyekyo kati ebimu ebikubya ttiimu zonna ezisinga nonda ya ttiimu. Ffe mupiira waliwo kye tuyita mu field ne mu dressing room. Ttiimu ezisinga dressing room yerema okumanaginga. Wano mu kisaawe coach ayogera ne dressing room, oli n'alonda bubi line up n'akola biki. Kati mwami Museveni waaba alonda line up, alonda lwe nga ye interest ze, naye nga tatunuulidde ggwanga. Ekisooka ayagala bantu bali loyal naye nga bali incompetence. Ayagala abantu nga bali loyal naye nga bali Ye. Incompetence. Yeah. I mean, ayagala abantu abaagala ennyo ekyo kyayogedde kyakola, who can bend law. Tosobola. Ebimu ku bizibu abantu bye tulina, omuntu alisikira katikiro wa Buganda agenda kusanga challenge newankubadde alina okusomozebwa kw'amaanyi material, era teri mu bano bemugamba. So n'olwekyo abantu Museveni balonda nonda ye yatimu. Tosobola kuba nga obadde ne Ruhakana Rugunda, obadde ne Profesa Nsibambi, obadde n'Amama Mbabazi. Gyogenda ndabayo. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, anywemu. Gyogenda ndabayo. Akati n'olwensonga ekituufu amazina nga kyoge kati nenkirabako nti tosobola kuba bonna nga bebabadde ba prime ministers. Anti nkuwadde, tosobola nga watandika prime minister yali ani nga yakajja? Samson. Samson yali prime minister nadda kuba vice president, nozaako Mbabazi, nozaako Ruhakana Rugunda, nomaliriza. Waliwo Kenya, ttiimu ya Kenya Leopard yali esamba ne KCC ebiseera ebyo, Omondi nga yaliwo, ne bajjamu Omondi ne baleeta Frank Kyazze. Frank Kyazze omumanyi, mukwano gwange ali awo, atera okwesimba wano ewakiso. Mutegeera. Omanyi munakenya commentator bwe yagamba, ah, Waganda wanachoka, wanatoa mgonjwa, wanaleta maiti. Baganda bamachoka. Eh, omanyi wetubeera eri bagamba Baganda, tebagamba KCC. Byali biseera bya 80 awo, tuli bavubu. Vice president sisifa ku mukyalo oba kyaki, nze ebyo sibikirizaamu ebintu byammwe. Who is who? Omuntu kulembeze asobola okuleeta abantu, naye tosobola kuddira, oh my God, kubanga mu bino ebintu bye tutunda, nze ndi wa scrap, tulinamu aluminium, tulinamu steel, tulinamu ne plastic, naye nga byonna obisanga mu scrap, era babira babipima mu kiro. Wali yagadde kugulayo ki? Waliwo aluminium, waliwo steel, waliwo ne plastic. Ku byonna byonna waki nsooka nenumbagana aluminium oba ne steel, plastic nesigala. Nenjagadde kali akantu Waganda bemachoka, bamatowa mugonja banaleta maiti. Bannayuganda babisi. Omuntu ali afunye ku visa ya America, oyinza okusanyukira eyi Sudan. Omwana ayagala visa ya America, ng'osoma amawulire nti visa ze Sudan bazigyewo. Mwana Tonde tukoleyo ki abaana nga akoleyo ki? Kubanga bo bennyini kati bavuddeyo, amakolero, zifu supermarket, bagondeza obulamu bw'abannaabwe. Fe abaffe abacapati babakubye babamalayo, bo batandise kati ta science. Genda e Dubai, nga bwe mwagamba nti omuntu alina official passport nga meya e South Africa afunira wali ku entry, sigenda ku embassy. Naawe gamba nti in Dubai tugizudde, abaana baffe abasoma, genda e Malaysia oba e North Korea, ogambe abantu abasoma obusomesa history n'oluzungu, tutaddewo visa free, abasomesa baffe bagende bakole. Gamba genda ku American embassy, muteese neggwanga ne state ne department ya foreign affair nti omwana yakola sciences nga yafuna egundi agende awo. Now we are talking. Naye nze emboozi eba enyuma. Nze nagendanga ku sharing nga ndi muvubuka, nga njagala okufulukinga embaga, ogenda nakirabo. Bakubuuza oli side ki? Ekyo naye obadde tokimanyi ku mmere ya mbaga. Ku mbaga tekugamba nga nti side y'omwami obeera ya mukyala, ate abako baba bamanyi. Ah, tebabamanyi. Ompadde Ate abako babawa respect, era olutuuka wali mu studio, sebo oli ku side ki? Ku side ya mukyala. Ya mukyala, ntuule wali oba ozze nakyo oba nazze, omukyala bamuwa respect ku reception. Ne oteekamu Kati ate mu kwanjula ojja naba side y'omuko. Eh, oli ku side ki? Eyabako bajja nga gwe bakutuuza oba batuuse dda. Waliwo ate tabaddayo kubuuza nti musuubira y'abalala beetala ku butebe. Kati nono bamukubisa fine, tamanyi bazze kuba n'omwogezi tamanyi babuko gwe twazze naye. Naye tamanyi bakuganda, buli ajja agamba ndooza muganda we. Awo otegeeza ki? Kwepositioninga bano bye batakola. Buli kiseera olina okulowooza ku nsi yo. Buli wolowooza ku nsi yo n'ogamba nti njagala ensi yange, kubanga kankubuulire, at the end of the day, Rogers, tugenda kusafalinga ffe. Omwana wange ajja kuba ali mu hostel ng'asala ava mu Kankwasa agende mu ndala, kifeesi amukube. Ogolowooza nti ali bana bameka ababakubidde awo? Bangi. Ajja kuvaayo agende mu mazina. Woba toteeseteese eggwanga, gwe omwana wo ng'oggyeko nga bwe musomera ebweru, naye omwana nga ye omwana alina life gy'ayagala ey'abanne. Gwe oyinza okulowooza nti you are safer, you are not. Buli eggwanga lw'olifugiramu bikukujju, at the end of the day bikwefuulira. Ne Bobote bwe baakola, genda ku UPC awo olabe ku Uganda House, bambadde gano amasuuti, ebyokusima birinze ggwe. Koti ze bayita ebyokusima birinze ggwe, ozimanyi? Zifaanana zitya? Babeera ku kijja. Ono yali adda kwoni, kati musime wano ali ku kijja. Balina amakooti gaabwe UPC awo. Abanupi tetwogera kukangakanga, kubanga generation ejja kujja, embeera yonna toyigira. Ensi eringa mwana muwala, oba yasoma oba teyasoma oba yakola ki, asuna ebbere n'okudza omukono emabega. Kkirizagana. Tekiriiko ensi bwetyo. Ate mwe abali eyo abatulaba, muleme kweraliikirira, ensi tekala. Bano babbye, wajja kuzuukayo diamonds. Ensi tekala, Rogers. Bo tebagenda, tebamanyi nti waliyo amafuta. Baba gategeera mu kiseera ekyo. Era embeera yali kati era singa bakyaliwo amannyo. Obulamu ogenda bwerere, mbu simanya bambise bankoze ekyani, gwe batabike. Aina Abubakari, aina Amuza, aina Paulo, aina Nabbi Muhammadi, aina Yesu Kristo, ebyo byonna ebibalyerekeriza. Okumanya nga ebigambo byogera bizimba ensi yaffe Uganda, kyoliko gamba nti buli mukulembeze yenna, we have to think for tomorrow. Tebakulimba nga But naye be tulina abantu, do they think that there is tomorrow? Kulimba. Embeera yonna ejja kuwaliriza okukubika, ate nga si gwe oyagadde. Naye tebakubika, ki ekibaawo? Tewaliwo anti bajja kubika ku mulembe gwa Nabbi Sulaimaani. Ye yayogeranga n'ebisolo. Twalinga tutudde bwe tuti, ali mu basajja be, ne wajjawo omusajja n'atuula wali n'atunuulira nnyo Rogers w'ebiseera ebyo, ne Rogers n'atunuulira omusajja n'amutya. Omusajja bwe yagenda, Rogers n'agamba Sulaimaani, n'amugamba nti, "Waye omusajja oyo nga ntunuulidde nga mutidde?" N'amugamba nti, "Eyo ye malayika limawuti atwala emyoyo." Omusajja Rogers w'ebiseera ebyo ne yeegayirira Nabbi Sulaimaani, kuba Nabbi Sulaimaani yayogeranga n'ensolo ng'atambulira mu bbanga. N'amugamba, "Mbuusa ontwala ewala ennyo." N'amugamba, "Gy'oyagala okugenda?" Nti ye. Nabbi Sulaimaani n'akimugulira. Baba balandinga bwe bati nga malayika limawuti yatuuse dda, ne mugamba, "Naate siwa kukutwalira wali wano, nalibaddewo okukusanga." Abo bonna be batwala, tolowooza nti balina emisango. Mutiira bwereere, gwe saba bulamu. Rogers, tuyisiza bannaffe bwereere bubi. Malayika limawuti ejja kuyita abantu. Byano bye banoonya Lumbuye balimba. Bwebaba nga kutyobola bwakabaka nakuvuma bantu, abatyobodde obwakabaka tebaliwo wano? Webali. Tebasiiba nga bavuma Katikkiro? Bayinayina. Male tasiiba nga awalula kabaka mu kooti? Mabirizi. Mabirizi. Bamwita matumpaggwa. Tasiiba nga muwalula? Si yamuleetera obulwadde, pressure? Bw'omanyi okuddira beene w'abanno nga tava mu kooti, nga tebabatwala. Musonyiwe. Waliwo abatandika buli puroguramu ye ng'atandikira Katikkiro, tebali wano? Webali. Waliwo abatandikira ku kabaka, tebaliwo wano? Bamutwala mu kooti, bavodde obwakabaka. Obwakabaka tebagamba kabaka, obwakabaka bwa Buganda, batongole, baami. Bakika abakulu b'obusolya bovvoola abo oba okutte ku mpagi ya Kabaka, balinga Bukatuliki, butambulira mu bubondo. Kati gwe bakugamba ffe Kabaka tetumukoonako, omukuba enkokola, obumenyaamenya. Obukatuliki buli wokwata ku Ssaabakristo, ffe mu Busiraamu buli wokwata ku bawalimu oba omenyaamenya Busiraamu. Kati bavuma abatongole abo balina bukanzu, ne bavuma ab'Ettoolo, naye nga bamanyi nti kati oli baagala asigale wali namunswa bamulumbe nga talinaako mpagi. Bakulimba. Katoyinza kugamba nti Kabaka n'ovuma Katikkiro, kiba kitegeeza omaze okulengeza Kabaka nti talaba, ye yamulonda. Nze tosobola kuvuma mukyala wange nompaana, kiba kitegeeza nalonda bubi. Katikkiro Kabaka yamulonda, era tumuyita maaso mungi. Omuvumi kitegeeza n'oli omuvumira mwono. Gwe tomanyi nti omukyala ng'akuvuma ogira ettu eryewammwe aba avumaani? Abavuma bwongo bwoba. Ogira ettu omwana gwe avuma mwana. Bavuma omwana, bavuma. Ogira ettu aba avumaani? Kati oli buli wavuma Katikkiro aba avuma Kabaka, kubanga ono ye yalonda oli. Ye yamulonda nkolere emirimu. Omuvumi evumi omusesudde bwoti. Kati bakuja okuteekawo Lumbuye, Lumbuye, Lumbuye yayogera ki? Ye bye yayogera ebyatuukirira, ate tukole tutya? Tumuwe credit. Anti tubalansinge, kubanga gwe oli musomesa, waliwo wogamba yabadde ajjirira. Kubanga nze nakola Luganda, omusomesa yanjigiriza Oluganda, yaŋŋamba kasita oba toyagala ku avoidinga mwenda, kwata bino: address, signature yo, ennaku z'omwezi, awo waliwo marks nemanyago Kasirye Ŋŋanda. Nagamba ofuna otya omwenda ng'okola paper ya literature? Oba paper yonna ng'erimu paragraph, tosobola kufuna mwenda. Omusomesa yakimbuli nange atandika wano ebbaluwa eragawa ewa Rogers ABCD PO Box ABCD. Kati womala nawano notekawo address gyeva, nomala notekako ennaku z'omwezi, nomala notekako subject, awo wonna ndi kuki ku marks. Nemmala nogenda wansi, yours Kasirye Nganda R mulya nyama 0751, nga saavoyirinze omwenda. Meya, tunatera okumaliriza. Nga twogera kono ku bano bannaffe ba Alan Sewanyana wamu ne Segirinya, awo tugenzeko mu little bit of politics katono nnyo, lwansonga nti tetujja bibuusa amaaso, lwansonga bantu baffe, bantu ba ku kyalo. Era nebaza nnyo mwenna mwenna abatugera ku programu zaffe zino. Waliwo omukyalo omu yagambye ali, I think ali mu South Africa, no, ali mu Indonesia, agenze ne balaba flags ezo emabega, olina kalina njakuka ku screenshot, n'akwata ku Tibuhaburwa nga ali mu State House, eri flag ziri emabega awo, n'akuba n'akako n'akubuuza, olowooza oyo kabwejumbira akusinza ki? Ekisooka, Mwami Museveni anzaala. Ng'ogyeko minzaani we yeekubidde, asigalako kali akawaggulu, naye newe yalibadde yali ansinga, ali mu evening hours. Agenda. Abantu bafuumuuka wano, waliwo abasajja bamuddu awulira bawaswa lule banno baba bafuumuuka, gwe ate gwe wakamangu. Ate laba generation ye beyasoma nabo bayiseeko, naye ateekwa okuba yayiseeko. Naye ayalo. Era sijjaawo byakoze, naye nakubuuza, bwe nkusitula wano nenkuweeka ensambi, omanyiiwo ku ddwaliro, nenkutuusa ku kyaki, nenkuweeka, oba otuuka onaatera okutuuka ku ddwaliro, nentandika okukuwalula, bodde engulu oddamu ki? Ojjukira ki? Kuweeka, kuwalula? Kumpalula. Eggwanga yabaako waalituusiza, era nga buli omu amwesunga, naye kati ali mutuwalula. Gwe abavubuka bano n'obasindika Sudaani, n'asembayo obutategeera agenda ku gundi Doha kukola ebyo bisaana obwongo. Zino flag newolaba tuzaagala, tugezaako okutunda Uganda, kifaananyi kya Uganda, nti bannange temutunenya, abalamu tukyaliyo, muleke mulowooza nti ffenna twasirika. Oye, kubanga ono wagiraba agamba East African yaffe, e Uganda, newankubadde abalala baziraba, naye naffe tukyaliyo. Bwe muba mukkiriza byenjogera, okukyusa obulamu bw'abavubuka, wobanga abavubuka kyekizibu, tobatwala Sudan. Gwowo ali e Sudan, wemba sisobola kutwala somero omwana wange, lwaki ndigamba omulala? Owali Sudan, era newaba agenze Sudan atutteyo ki? Lwaki oba otomwagaliza? Tokola guni na Australia na Canada. Canada eyagala abasomesa, North Korea, South Korea ne North Korea bagala abasomesa oluzungu, ne China. Endagaano egamba kifuana Abachina bazze tubasomesezza, twala abaana abamanyi oluzungu basomese abaana, naye eggwanga ligenda kuba byeyo. Buli lunaku wateeka okuba abaana 550 bafuluma, abaana abawala n'abalenzi. Bafuluma eggwanga. Bafuluma eggwanga. Genda ku kisaawe, gwe wagenze Dubai, ndagaano ki gye watunuddemu? Wabuuzisa abaana Bannayuganda bakola biki? Era wagenze ne baani? That is a big question. Ekyo tekyamazeemu nnyo amaanyi nange neneewuunya, tukituufu tuddawa, tuddawa? So gye tulaga, the only solution Bannayuganda gye balina otuyamba eri eki kola decision. Bano bannaffe tebakyagattako. Bali mbudde bakawungezi. Tebakulimba. Gwe genda ewa jjajjaawo mukyalo, era naye kenyini akkiriza ndi jjajja. Genda ewa jjajjaawo mukyalo, agattako ki? Eh? Agattako ki? Eh? Agattako ki? So n'olwekyo twagala tumanye abantu baffe baganyulwa muki mu ggwanga lyabwe, bakyakuzzaamu essuubi, kubanga ensi yonna ssuubi. Gw'olaba puroguramu za NRM, omuntu watuukira okugamba nti ngenda kulaunchinga bwa bubina bunene nti lyessuubi, minisita nanvawo nagamba nti ngenda kulaunchinga Rolex. Oh my God, nga nze nganda ngamba nti nkyalina future wa bunsi muno? Ffena tukolera future, kubanga king the kigundi Martin Luther the King yawandiika n'agamba nti abantu abeeteeseteese be bakulembera future, yebala ne future. Woba teweeteeseteese, kati nteekateeka ki eya future? Era bwe mugamba mugenda ne muyisa mu bamawulire nti omuteesiteesi omukulu mu ministry ateekateeka ki? Kati tuli mu COVID, njagala omulire kye bateeseteese. Gwe watambuliramu n'olabyeyo akapande ka COVID konna nti kalanga COVID, wadde alina T-shirt? Sente ze batuwa ziraga. Wawuliddeyo ekizindaalo ekiyita wano? Tumaze wano 2 hours nga kiranga kugema COVID, naye singa bagambye nti gula butimba bwa nsiri, singa owulira ebizindaalo, kubanga muwoga jama. Ye lwaki buli kaseera eggwanga lyo liteeka ku red? Red tape. Red tape. Buli ekijja gwe red. Kikyotargetinga, kubanga oyina eggwanga lyo woyagala ligende. Kituufu, okusomesa abantu kitegeeza kulangirira. Oyagala kufumbiza mwana wo, gwoli mu katale ogamba, "Banange nno omwana owange afuka ku buliri, omuwala oyo gwe mulaba." Oba tomutunda. Ku siriimu gwosoose, nze ndi mu red tape. Ate oyagala ba investor naba tourism. Omanyi ba tourism kye bategeeza? Buli omu tourism ayagala okulaba ku bakyala, tugenda e Miami baki. Gwenyini ogamba eryange liri na HIV. Si kibi, naye tugenze buli ndwadde yenna, Ebola nze nina. Otargetinga sente za World Health Organization, ate yewe ziba zizze. Gwe lwaki eggwanga lyo liteeka mu red tape? Eno ekibuuzo teri yali akibuuzizza. Kikyoyagala ggwanga lyo, omanyi nti bulwadde bwe tutayogera tetwejjanjabya. Gwe bagambye buli kizimba kyonna okiraga, gwe bagambye buli ndwadde yonna ovaayo nogaa nti wano nno wanuma. Ani ataatya ensi yo? Era okujjanjaba endwadde ezo kitegeeza kwerangirira. Tufunamu ki? Tufunamu World Organization tuwa sente, kale zizze ziruwa? Kuba njagala ombuulire, nze okugenda ewuwo nkubuulire nti nafunye ekizimba, nteekwa okuba nga nina ensonga, kubanga ne bwe mba njagala kujja ku mukolo gwo, nsobola okujja nga mbibiri, kiba kitegeeza njagala kunnyamba. Kati gwe nkuwadde ekikuyamba, gwe buli ndwadde yonna, Ebola n'omulangirira, abagenda e Makka ne batagenda, n'abalambuzi ne batajja. Ensi togyagaliza. Ate nga naawe totaddeewo mbeera kusomesa, n'olangirira COVID, naye nga n'ebikozesebwa nabyo tebiriiwo, n'amazzi obuzzi agava eggaba tugamba okunaaba abantu mu ngalo mu bwavu obwaliwo, nga tosobola kugamba nti bagatuwadde, era bill ejja ne bagasalako. Wabula gavumenti namba gaffe tugasasudde ebbanga, naye gavumenti esobola kuteekayo sente. Kale kale. Tesobola kuteekayo sente zigula ddagala ligatabula. Gavumenti terina ketudiza kwega gwe ddi, ate nga gwe otugamba nze bannange omwana owange afuka ku buliri enkeera n'ogamba nti ate mujje Ebola najja gwe osookayo, malaria najja gwe osookayo, ani anajja mu nsi yo? Ensi yange n'ogirangira nti ejjudde corruption gwe wennyini, naye nga tetolina na ddagala. Buli kulayira n'ogamba corruption, buli wajja mu kamera n'ogamba corruption, ne weesiba ku buntu bw'abapoliisi obutono. Enguzi ya poliisi tesulimba, naye olwaki? Kubanga Rogers wabadde ku poliisi ne bakusaba ogumu ekitundu, kati bakuleeta bakugatta. Nze bandikutte simala driving permit yange sinagijjayo, njagala genda kuziika naye mpayo omutwalo mbu olwo corruption. Genda mu bitongole ebizingamizza eggwanga, sente z'enguudo ziruwa? Nazikubuuza luli. Lwaki eggwanga lyaffe muliteeka mu red ng'ate temutuyambye? Twejjanjabe, twesusumise, naye gwe buli wogenda ebweru ngenda kulwanyisa enguzi. Ani agenda okujja nga tugwe wenyini ogambye nze bannange mumperekera ndi mubbi? Gwe wenyini ogamba nti enguzi efumbekedde mu buofiisho bwo, ate gwe wemwogamba abantu bajje. Tetusobola kugirwanyisa internally. Ffe mu bitongole muno olaba mu kya KCC waliwo kye tuyita internal memo, waliwo ne memo egenda wabweru. Eyo internal memo eba yammwe. Lwaki buli kiseera otuteeka mu red tape ensi yonna? Ne bamala otuwa omusimbi naffe kukereza mu COVID, tetusobola na kuteeka buli we tulondera kugema. Abasawo mwabawadde 5000, batambula kwebalya kwebafuna amazzi 5000. Minisita wa health oba permanent secretary oba omukozi yenna alya 5000 olunaku, ajjeko akacupa k'amazzi kano, alyeko ekyemisana, atambule nako. Oh my God, gwe nga waweerera omwana wo, nga nawe waweerera omwana wo akolere 5000 ng'ate alina ne chansi z'okukwatibwa obulwadde. Ate nzikiriziganya naawe kantu koyogedde nti no bali mu budde obwakawungeezi, kuba tebalowooza nti no waliwo enkya. Gwe nga naawe olina omwana wo oli wa NRM, ng'omwana we yagenze okugema, asobola nokubanga ne betugema tetwabakebedde, asobola n'okukwatibwa obulwadde. Gwe olina kizibwewo naaba nga agenda kufuna 5000 padde yatambudde okuva ku station. Singa babadde bali mu malwaliro gaabwe awo ogamba nti ka bonus, naye atambudde okuva ensambi okuva n'agenda eggaba, alinnya emmotoka ya 1500 n'amadda ya bbiri, omuwadde 5000, tomuwadde wadde mazzi ga kunywa. Reality nga tufuna millions and millions. Ffe twagenze Dubai, abantu bafunye per diem. Benyini abakubiriza ba LC wano ku kyalo tenabaayo gogade wadde ka t-shirt akamumu wadde canvas emu motivating nti abatuwadde canvas mwetukolera mwe muli kuki wadde bujaketi buno bu apron ne tubukubisa nti buno bugema COVID. So n'olwekyo olina omwoyo gw'eggwanga. So n'olwekyo tetulina bukyayi. Era nkugambye weya Mwami Museveni yayogedde bulungi eyo, naye omupiira gwonna gwagwereddemu wano ku mudaala gwaffe. Era Mwami Museveni wayogera ogamba nti bannange lino eggwanga, naye gwotulankinze mu corruption, gwotulankinze twetema ebijambiya, oyagala ba investor bajje, gwotulankinze titowa ddembe lya buntu mwaganye, oyagala ba investor bokyoga bo tebatya bannansi abekyanga buli kiseera. By the way, ye mwennyini yatulemeseza mu red tape. Golowooza nti abataka okuva Lumbuye lwakwatibwa bali safe? Nabo beeraliikirira. Bamanyi banegamiza okwekyanga. Wano walabako ku lwamabira abantu bamalira mu bayindi, nga ne bambi abayindi tebalina muki musango, bo benoonyeza ssente. Kati gwe wennyini eggwanga lyo, gwe wennyini gwe otukotugira buli wotalaga bantu nti eddembe ly'obuntu liweebwa ekitiibwa. Ono ajja agamba omubaka wa parliament bwe batyo bamukwata omuntu omuweerezza ekibaluwa, omuntu yeereese. Allan Ssewanyana honalebo bamuwa ekibaluwa ng'ali Japan, honalebo Segirinya ng'ali Netherland, ne beereeta ne bagenda mu parliament ne bafuna summons ne bakwata emmotoka kilomita 8 ne balinnya ne bajja e Masaka, n'obawa bondi eya poliisi enkya ne beereza ku ssaawa 6 n'obatwala. Tewali n'omu wadde yakuba jjinja ne babata mu kkomera, ate n'obatwalira zi drone, okitegeeza oli ku kirala. Wateekwa okubaawo science. Teri muntu ayinza kimatira. Omuntu afuluma mu kkomera singa ogamba nti omuzinduukiriza wamutadde weekengedde nti agenda kutoloka, omusanze katwe, you can create eyo embeera tibadde bagenda bagenda kubeerawo resistance. Naye afuluma ekkomera, omuntu ava mu kkomera ne looya we n'oleeta drone 40, ate gwe musiruwaza bwe kikyokanga ye gwe owa NRM ogenda kuwagira etteeka lino. Kangereze ku Rogers. Oli mubaka wa NRM, ogenda kuwagira etteeka eryo, olina obukyayi ku banno be weesimba nabo. Oli n'afuna ekiwuduwudu n'akisala n'akikweka mu lusuku lwo n'agamba wasaddaasa omuntu, omanyi naawe bikwata. Ate mba ngenda vaayo. Kuyinza okulowooza nti byaba Kyagulanyi bamulya nnyama be batagetinze. Naawe Kanyamunyu yakuba omuntu essasi mu butanywa. Ono muganda wange, mukwano gwange, investor wange Mwesigwa, Kuntana Mwesigwa, omusajja we yakuba essasi naye ne bamutwala. Kati mwabe NRM muba mulowooza nti netteeka li embeera ekulata. Abaganda bagamba nti akakadde ak'obujja amaggwa kagafumita emirundi egi ebiri. Kaba katwala embuzi ku makya ne likafumita, omanyi bwe kagamba? Terijja kufumita nze nzekka, kandirekewo. Likafumita emirundi emirundi ebiri. Ago amateeka ge mugenda okukola baagakola ku mulembe gw'Obote. Batalinga yasayininga etteeka erigamba nti omuddugavu nga Munnayuganda bw'anazzanga omusango n'atwalibwa e Luzira, ajja kulyanga akawunga akayidde oba sikayidde n'ebijanjaalo ebitali bisiike. Yali vice president. Yes, sir. N'agamba nti alina omusaayi omweru, kuba ebiseera ebyo byali by'Abayindi bazungu, ajja kulyanga omuceere omusiike. Katonda byaleeta, kyenvudde mbagamba musabe nnyo Katonda, saba bulamu. Ojja balaba bano. Katonda kyaleeta, Amini n'awamba Bataringaya ne bamukubawa mu kkooti mu Luzira, n'agamba nti nze mbadde vice president. Namugamba nedda, nti bakamishona abo nabo balina amateeka gaabwe. Tebayisa. Oli muddugavu, olina kulya bino. Nti nze mbadde vice president, ati oli muddugavu. Muwanga, kamishona w'amakomera, erinnya ndyerabidde, yamukubira essimu namugamba, His Excellence Vice President, abasibe tuba singa abasibe balina eddembe lyabwe, tubafunire bulangiti n'obufaliso. Nagamba nti oyagala Luzira mufuula Serena, mufuula woteeri. Nakati kiriyo we bamukwata, famire ye nemutwalira ebintu. Naga nedda ssebo, eno si Serena oba Sheraton. Wambuza ekogga. Wambuza ekogga. Kati buli kyokola kyonna ng'oli mu NRM, Mbabazi yatesitingako. Twagambanga baganda baffe nti bannange, omugenzi Kateegala tetumugerezaako, yabeera mu opposition emyezi egi, kubanga ye bukyatuuka amafuta ga bwerere bbiiru agasino sikiraba yaddayo. Kati bo balowooza tebamanyi kituliko eno, tebamanyi bantu musolo gwe bawa gwe bazanyiramu. Mukulu, nga tuwumbawumba, obulumi bwolina eri ensi e Uganda bukulu nnyo ate bwamaanyi, naye nga advice yenda the way forward nti nabano abatufuga essaawa zino tebalina ssuubi lyankya, kuba bali mbudde babwakawungeezi. Wali olinye ku nnyonyi? Esebo. Ennyonyi wano wemba mugenda babagamba ne mwesibe egwe, era ne babalagirira muggyeko n'amasimu. Muggyeko n'amasimu, mwesibe enkoba. Kati etuuka eyo mu bbanga ne mwesumulula. Omuvunusi omu yagamba nti bagiyita auto drive, ne pilot neyenywera kasita amalako ensozi ezo zimahalaya ezo n'alinyisa n'atumbira neyenywera ne kawaii. Bano kati eggwanga baliri mu auto drive, nabo bwennyini wobabuuza tebamanyi gye begenda. Leero bakugamba tebamanyi. Ate singa baali bamanyi, president yaligenze mu ebyo. Ebadde expo. Kubanga lino eggwanga ki ekyabadde kiraga nti lya bulimi? Twalitwalayo miwogo. Ki ekyabadde kiraga nti kyabadde twagala twagala ba manufacturer? Nammwe bameya mwali badde mugenderako. Ati kyenkubuuza, bameya babatege, kubanga nze nkomawo n'osomesa. Nensomesa ngenzeewa? Naye nti mwe bameya abategeevu muli muno. Ate kakati kigaana nze genda mala genda wa Museveni kumpa basa. Nanti gwe olina okwegayirira. Ate mwegayirireko kize ku lw'eggwanga lyange negayirire? Era kyo nti kati oli ate oba wano, oli neno. Samwegayirira nga ndi mwavu, naye kati ate nga bannamakinje bampadde, nalinyanga ennyonyi era ku ssente zange nentunda ebyange neŋŋenda ensi nendaba. Ate kati bannamakinje bampa tikiti yaabwe, ate ngende mwegayirire ku bwongo bwange nga maama wange yanyonsa? Ekituufu Uganda tuli mu automatic, ndekya kitomu tetugimanyi, oba tuza reverse oba Omanyi mwena kati muvuga emmotoka, temuvuganga ku ya stick. Stick. Stick eno. Manual. Emanual. Manual tuzivuze. Ah, anti kati gwoba ovuga stick gwomanyi emmotoka. Kati bano balina drive, kasita ateeka mu parking. Era bw'obanga tovuganga ku stick oli bubi, ng'oli naddala ng'oli musajja, kuba bagamba ne zika ekyalirema limpi terituuka eri automatic erema kasita obalance ng'eno ensonda n'eno. Ah. Uganda gye tulimu. Ii, fena automatic. Kati ya balansinzeewa? Wafuna kasita yateeka abajasi mu mitongole. Eyo side A. N'amanya nti ndi covered. Wogenda mu nnira bajasi, wogenda buli kimu bajasi, wogenda buli kimu bajasi. Namulabye yatandise n'okugaba e Masaka ebintu, batandise n'okwekubiira. Nawulidde mukwano gwange e Masaka ng'ayogera emwe ekibabonyaabonya kulonda gundi. Abesembula abadde balonda, abasembabula abadde balonda NRM balina makibuga. Lwaki tetwagenze Dubai kulonkingirayo? Oba babadde balonda NRM, embalala abalonda NRM kibafaanana wadde tewalina wadde kisaawe kya mupiira nga ewasibuka buli kimu ewamu. Naye nawulidde omujasi mulamba. Nze nali nsuubira nti abajasi babeere mu parliament balabe ebintu bwe bitambula, baleme kulowooza nti fe olw'okuba twambala ekyambalo tetuli bantu. Bakkirize tera bali bantu mba nti. Era ekyo nze nakiwagira nnyo, era nkyakiwagira, era nkyakola n'akalango nti ne poliisi muleme kulowooza nti ate magye ge gagitegeerera, kuba nabo training ya njawulo, nabo mubateekeyo ne prison, kubanga bino ebitongole bya ISO biri under military. Na bano bafune ababaka nga bamusazeewo nti buli special group ebeere n'ababaka, ne poliisi mugiwe. Kubanga otaddeyo ab'obulemu, abakyala balina enkizo, abakadde balina enkizo, abavubuka balina enkizo, amagye galina enkizo, abakadde balina enkizo. Lwaki poliisi tetuukira ku muntu wa buto? Abapoliisi babeereyo ddala, kubanga poliisi yekwasisa amateeka, erina okubeera mu parliament. Yerina okukolagana n'omuntu wa bulijjo. Omuntu akwasisa amateeka ye yalibadde asooka, naye n'amagye gabeereyo, kubanga amagye buli we gabeerayo galaba ebintu ebikola ki, kuba tubadde tusanga obuzibu. Ekyo sikirinaako tabbu, naye kati ensobi gye bakoze kwe kwagala okudda mu bantu ne batandika okwogerera ebyobufuzi. Singa mujasi nga yayogedde ng'agamba nti yabadde Fort Portal nagamba no mulonde NUP, singa kati ali mu military council. Oba ekyo kyenjagala okikoleko research. Obadde okimanyi nti nno weesanga owa poliisi nga bamubazizza ekyambalo ky'amagye, ate ow'amagye nga bamubazizza ekya poliisi? Eyo enkola y'abadictator. Nanti kakati otugambe kali twayogedde nti tuli mu automatic, tetumanyi wa gye tulaga. Wakufugira wawana abo bakanda bange abalina ebyambalo, ajja n'akwata omwana Rogers yamala emakerera, abadde ku street emyaka 7 tafuna mulimu, n'ateekawo recruitment ya poliisi. Nange bwe numbira. N'oyingira ne bakuwa kadeeti, ne bakuwa pisto, ne bakuwa ka ofiisi, n'otukuba ng'olaba ng'ono ye nnunuzi, naye ng'embeera eyo yonna yagikoze eki? Yagitaddewo. Nakimalira ateekawo embeera naye n'abalinda abanga omusajja omutezi w'amatalo ku kyalo, abeeraawo n'abatega ettalo ate n'abawa amabugo, era mumaliriza muwaana Abdallah oba Pawulo. Nakyemalira Hitler yagamba abantu nti kyetuba tukola ng'olutalo lujjize nti tugende mu factory tukubise ennyota nnyingi n'ebyambalo ebya bbeeyi tubiwe abasirikale abo, ne wonaabateeka ku kizimbe baga bayinza okugwayo naye nga bakumba. Kakati abasirikale beewale okuyingira mu politics owaffe owakalekereke, bayinza okulowooza nti bajja tukangakanga ate ne batwongera bugumu, so nga tulina ekifaananyi kye tubadde tubakola ki? Mitima gyakaluba. Aha, mbadde mbasaba nga bwe nalabye muganda wange ow'e Masaka ng'ali agaba Bannayuganda tebaagala obwo obukoko bw'obawa ne busabbuuni. Bannayuganda baagala malwaliro n'amasomero. Bannayuganda bawulira nti abaana bammwe basomera bweru, naye bo tebaagala kutuukayo. Muteeke environment ennungi gwe buli naku onaabatwalira nga bwe nalabye oli ku bantu mukube mu ngalo kubanga obaleetedde obukoko. Ani abwagala? Tereza enguudo, amasomero, malwaliro, oteeke tractor ne industries. Buli constituency teekayo tractor, tetukyalimisa mukono mukono. Nekituufu wali wadde ofukako pulezidenti w'eggwanga kozi tutulinayo Kyagulanyi yajja asinza abyogedde bya programu eno sibula batulaba meeya. So mikwano gyange, empologoma gyeri emagere. Enteekateeka ey'okugenda mu Amerika etambula, ennaku ntono nnyo twayogeddeko, era abantu abeebuuza sisitimu yaffe nga mmaliriza, omuti gugwa n'ebintu bisatu. Ekisooka, embazzi esuula omuti. Embazzi kimu, embuyaga 2, enkuyege 3, byonna bisuula omuki? Omuti. Kakati gwe abuuza ekiddako, omuti gujja gwe. Eh? Ebigambo bino tetugenda kukozesa mbazzi. Ah, ah. Ah, eyo tetugiwagira kuyiwa musaayi. Nange mpa etayi ya red eno kanjeyambu. Mashallah. N'olwensonga tuyinza obutasooka program olunaku olwaleero. Embazzi esula omuti, kibuyaga asula omuti, enkuyege esula omuti. Gwe oba olina amagezi Naye gwe omanyi nti Sulaimaani nkuyege ze zamusuula. Sulaimaani. Eh, yali akyali awo nga Eh. yafaada omuntu ageruka naye nsibubo kabaka waffe nga teyenyeenya. Ne babikkula ne baleeta ne queen n'abikula. Tugenda okubinula omuntu Eh. kwesaba gavumenti yaffe. Eh. Nze nkumanyi kati gwe oli networking. Bagenda okubikkula bwe bati. Nga yagwada. Golowooza omuntu ng'akyatambula obulamu oyinza okugenda mu bye Dubai. Ah, lindako omuntu omu yagamba nti alina amagezi awulire, alina amaaso laba, alina obwongo bwe twogeddeko tegeera. Embazzi esuula omuti, kibuyaga esuula omuti, enkuyege zisuula omuti. Tetugenda kukozesa mbazzi eyo teri mu kuyiwa musaayi gw'abantu. Kati alternative bbiri. Kibuyaga. Ate enkuyege zo tozoogerako. Enkuyege bayinza ozifuuyira bagiyita Bw'omanya enkuyege, enkuyege ng'enaddusa namunswa emujja wano n'emutambuza paka ku military. Era gwe ffe abafuuyizi b'ebiswa tofuuyira wano. Ah, nze mmanya kyava eri kitambula. Gy'ofuuyira eri. Omuvule buli we gubeera wano. Ogenda okumagamaga nga waliwo n'ogulya emitala eri. Ku program yaffe nabe tuyinza okujja ne strategy ez'enkuyege, ez'embazzi. Ez'embazzi teziriimu. Ez'embazzi temuli. Ah, ezo zaalema Zitta bakoni, ezo zaalema bakoni. Z'abakoni. Era oba oyingidde kazannyo ka Mwami Museveni. Mwami Museveni buli w'omutwala mu by'olutale ebyo eby'ettale. Twalwana, Oba omuleese, twalwana. ah, anti ojja kulukulutinga abantu 10 ng'alinako 4. Ebyo tetubigwamu, ebyo by'abakoni balakwena. Ebyo tetubigwamu, era waba atutegedde awo tatulabye ffe aba Nuupu. Era omuntu wa Nuupu yenna tebakukemanga kubanga abantu abamu balinnya ennyonyi. Bannaye tugende, toyingiranga ettale. Aha. Ekigambo kulwana bya ttale ffe tetukiriimu. Strategy yaffe bwongo baana bakyali mu morning hours bulamu. Ah, mwenna bakyali mu budde obw'okumakya. Naale bwe yaŋŋambye nze omu ku abo obudde obwaffe tubukyali bwa kumakya, yali mbwa misana. Bwe budde bwaffe buno kansama yange. Kakati anaatera okulengera buli. Naye kitegeeza bw'otuukira mu bw'emisana ku makya oba amaze okutereeza. Tetuwulira, bukyali. Buggwera mu myaka 65. Tukyakulinda. Afternoon, nkyaliwo. Ojja kuba Uganda, eno ojja kuba Era Deputy kati Governor. byonna bye mukola bwe muti muleeta wano ne Eno maka. province. Kati nkoza lugalo. Sikyagenda kugamba nti kati ndi mugundi. Bwe muleeta nga nkoza lugalo. Naye nga nkyali mu system, siri mu evening ba Moses Ali. Ayasamba omupiira ne yeefuula, era nkyanze ne mu appointinga. Era neewuunya kuba omupiira Naye ate ennume omanyi y'ekigo. lwaki akikola? Bamukavalinga, mulaba nga aba ye omuto. Abaagala. Babuza naye gaye yakuba Omanyi nti omupiira. bw'aba ne Enkona Moses Ali, yanywa. yaba muzeeyi Kijaana. Kakuta obwongo bulamu ssebo. Waba ne Moses akwata na bano bonna, kati ate omulaba nga ye omuto. Basajja Sebo obwongo bulamu. Mutujoze. Mu ebyo ebyo ebyekiyeekera. Omanyi omuyeekera asobola okutambula nga adda eri ng'asala oluguudo reverse. Gwe n'olowooza yakutte eno. Kati ate nze amumanyi nzira emu. Olwo munnaffe omu yagamba nga tuwunzika nti mukulu Tibuhaburwa, Tibuhaburwa, oba ani? Yogamba eryaffe Yoweri. Yoweri. Ndi ku Yoweri ow'omu Bayibuli. Yoweri mu Bayibuli yagamba, si Bayibuli kika ki nange ngimanyi. Bye njogera nange sibitegeera. Bw'agamba ngenda Jinja, tegeera Masaka. Ye Mwami Museveni. Ye, yoyo. Akugamba nti COVID takkirizibwa, ate lokka ekire tumuziika mu kisaawe ng'eyise ekuŋŋaanye. Nti ate temukuŋŋaana. Lwaki tetuva wano? Mu pulogulaamu yaffe nabezeeko Omukama ng'asiimye, tujja kuba nga twogera ku ezo ensonga eziri mu muntu wa wansi. Naye ate embeera eno oba ogivuddemu otya? Gavana Ali Haji Ali Mulyannyama, lyesijja kwerabira, abamu mwagala kulyeyita, ye omusajja kwegamba teyerya ntama. Ebintu bye twogera tetuvoola ate tetuvuma. Kwegamba gwategedde tufune ebyotegeddemu, atategedde ojja mufuna oyogere naye akutereeze. Twayogeddeko ebya expo, ekituufu kibadde nti tosobola kukkiriza. Tubadde mu expo mu agriculture, tulina baminisita balonkinga zi chapati n'alonkinga obubina. Mbadde mbisuubira Dubai nze, naye teyasaabirabye. Ate bikoleyo ki? Nanti kaakati ye expo. N'olwensonga eyo mwenna mbatumiddeko, ali ku kamera nammwe abali mu studio tubatumiddeko nnyo, mwebale mwebale ku mpewo. Ne komiti yo ssebo eya wano bwe tujja wano batwaniriza bulungi. Amen. Eyo reception eyo nnungi. Eyo credit njwa kifo kino bwe tujja waliwo omwami kati guno gwakubye azze n'ambuuza. Gwe munnamawulire omulinze, simumanyi mannya ge, naye ndaba nga atuwadde ekitiibwa, eŋŋamba, "Eh, abantu engezi zino bakyaliyo." Kyusa anti yeyo obukulembeze. Kwegamba gwo Tuteekateeka tunabeera tutya mu gavumenti? Abo baana abagenda okubeera ku advance team, abasooka ne babulira president, sebe president, eno kyetuliko, tuleeta amata, tuleeta. Eba advance team ewabula president, sebo president, togendayo, ebintu gwe babitadde mu luto kuliko kabonero k'amasayi, abo bannakenya. Eyo advance team. Teekako flag ya Bateekeko, Uganda. Flag ya Uganda oba olubugo. Akumi atakumira mpeera, mubeere bulungi, mweraba. Bemanyi malala. Yazuula bino mu myaka mu bisanja 3, yazuula bino. Nti aa, awo wokutte wafu. Ate Bano abaana wajja wano mulanga abatasaaga zino channel zolaba ez'abadokita n'abamu abalangirako obulango batya.